Wewao, atendeze wenyo, agulimizi wenyo, oduna na mgeka chua mirembe. Ama angona gamsinzi nga mbuangere wago. Wewao, kakati, obaka mwana wofunye. Otegeraddi, ntikabaka Akubanja. Otegeraddi, ntikabaka Akulabula. Ero manya ddi, ntikabaka wofunye bogera kumuchala wo. Owa dala dala golina. Oba, oba mchala, obu mbomu sambwa. Kwango omuntu soo kuwasi mbomu sambwa, niko kuwasa. Era gusobola okukuta ate era osobola okubanga obutala onjala gola erogolina ngira Kabaka akulabula obanga yinyini nyini nga byolose nga bitofu ngira byali akati ogambye buno Kabaka bofunye nti olabye ngo okomye waka mukyala wo abadde wali neyo sanze wono omusajja mukyala na akwanjuli anti ne mukyala wange yebba wange gwennina mukyala mama wabana to yebba wange gwennina noga omukyala nga njoze nga kyeruka n'abaana bennyini Bomulina mubawe mwazaala sibabo Kabaka ba musajja oli kyokka gwenda nnyini maka kese bulungi nnyo kyokka genze kwa waliwo tubaka bala bofunya tolo ate era obulalera bogambye nti obadde oyina edduuka edduuka eryo nga tunda speya n'edduuka eryo oyina olabidde nga ojeemu speya inaina yenna ng'omujeemu n'omusoma bwenna loloka edduuka nga lyereere byonna byonna n'obijjamu byonna naye nga tewali agobye tewali nsonga abulanga ye obijjemu tegese bulungi nnyo obaka buno bulimu ebintu bingi naye nja tubitemeteme tubuulirize tulabe wawa sana okutereeza oba kiki ekyo okukola ekirimu omukyala wo okumuloota ng'ayina omusajja kitegeeza ki era omusajja oyo yaani ayogerwako mu bubaka muno omusajja oyo ye Kabaka Kabaka yibaffe yagwe kitundu ekyo musajja kyala gambye nti nino musajja namwogerako oye Kabaka kyokka omukyala ono omukyala wo ye yaani ennyingo mwatudde oyo gwalabye nga mukyala wo ye yaani kubanga esere bisingo sookuta omukyala naye nga ngolaba mukyala wo ate sookuta omukyala mu kitundu kimu kino eky'omusambwa sigedde oyo omukyala atula mu kitundu eky'omusambwa ekyamama ekya nabinene Mama nabine noyo ye mukyala mukaka Kabaka era ye musajja oli gwolabye omusajja oli gwolabye ngate ye Kabaka gwolabyemo naye bayine amakago arige balimu mubaka mu bawototo bake sire bisinga kizibu nnyo okweraba obola bajjajjawo yajja wageza ko kulengeza ekisobola kutukako singa tutu omuteto tegere ensonga ze bakawo obutabo obujjanga butambulera obujjo obutegeera n'obudiridde bwoyogeddeko okutwala ekitundu ekyo n'okijjayo bulungi ekyatula bulungi nnyo kibategeeza Kabaka ajja kujjako amaka era ebiseera ebisinga osoosanga amaka ago nga gakulemeredde gasobola okugaana naye nga maama nabinene asookuwa amaka era maama nabinene yanyweza amaka ago okubeera omufumbo n'akuteera obuyinza okwaye nalonga akulira bannaalongo yatwala ekitundu ekyo ekyabannaalongo yakitwala Chukwa ne Kabaka na hati na Salongo. Ila tuwale chitundu chechaba Salongo. Kati vitu hevyo na wena basobi kujako. Kujako wabachala yu wanalongo. Ni wakujako na chitundu chechaba Salongo. Nusigala nga tolinango uliyao. Nga tunga gubwezi kugamango uliyao. Chitundu chula vyo chingatula kwa. Nini ugea na abana. Aba inzo kubanga abana bano. Nga sibange. Mundo uza yu. Na abana inzo kubanga sibange. Abana chichi. Abana chitundu cha bulongo. Obulongo chitundu chobu gaga. Obulongo bwebulamu. Obobu gaga. Butambula mu nsi muno obutambuza obutugabirira okutuliisa ate busobola okusiba era n'okusomolula bw'oba tolina bulongo oyinza okwesanga nga teyokuteba abaana balongo basiba ate ne basomolula singa bakulengeza nti basobola okuggyako abaana balongo bana bayinza okusomolula emikisa gyo abayinza okwanjuliriza emigugu gyammwe ngugijejjaawo byama bya lubaalewo tebasobola bikuggyako kitegeeza nti ojja kuba osiranye mu nsi ojja kuba okomye ng'oli ku kisenge ekintu ekikulengeza n'abaana bayinza okulaba ki tabange ennyingo eyo gy'oyogereddemu onyinga eyo wabula mulimu ekitundutundu ekiri mu bubaka bwo ekirala kyekiri ekitundu ky'ogambye nti obate ogenza okulaba obubaka bwofunye obulala ng'olina edduuka obate n'odduuka n'edduuka eryo ng'olisengudde libeerera speya wabula nga lyonna lyonna olisengudde atalina nsonga naye nga lyolisengudde obintu bino bijeemu kizimbe kyonna olise kyereere n'okijjamu kiki edduuka matwale ga Kabaka waliwo edduuka matwale ga Kabaka ekitegeeza nti bulabaka oyo Kabaka oyo
Raliga Kabaka. Nechikundu chibira cha butonzi. Kuba chiba cha miariro. Lote chikundu chone chemi aliro. Lote alubale huku butonzi. Kwa kubanjira, kwa tamlira, kwa atude. Chikundu cha kubanjira, kubanga duke chikundu cha miariro. Neoga cha speya. Ila speya chikundu cha miariro. Kubanga, speya ugata mungate. Okufuna mwe chikundu chwe itaga. Ugata mungate. Chitikeza na cho. Na vyo bitundu tundu bia alubale. Bituta ambuliramu. Yetunu ya rubali betugatta okujjamu rubali ajudde ndu ya rubali betugatta okujuze kitundu nchi akabaka kya kubanjiramu osoho Tanzania rubali owawamu rubali ayine bitundu byaso okubanjiramu nebo bato bizudde ngatozudde bitundu ebya mabirimu bya kubanjiramu bisobola kukulema era rubali so kukulema nomukula naagaana ningala kwato zulanga kya macha jajjawo kikiyeta ga mu rubali wo kila kukula mto kizulanga mu era rubali so kukulemesa Ninga ye akuwadde neto funye bulambulukufu obakulambulira kumala kuzula lubale wakwati wakwatide lubala so kubanga kubanja kitundu kya butonzi nga kya kubanja ninga gwe okyagenda mu basawo obagamu basawo bano abatende obabe kituita be kinansi batendeke lubale olubale nga tumutendeka kasola lubale wonga ogira kitundu kya butonzi nga kirese na kyanjuluza na kikulaga nakugira kitundu kya bulongo nakugira kitundu kya Kabaka kasawo ogira kigambe ekyo na kikuletera jajawo nga kikulaze togezanga genda kumusawo kubanga olubala yabati talimukola olubala abira nabye wanga tayinza kumukola kumutereza kitunu cholabye nti otegudde ebintu byonna mu duuka nobimala mu kizimbe nga kyerere kyetegeza ki ekyo osobola okukola lubale na kulema okuwangula osoma okukola lubale nenga tumanyi nsonga lwaki kubanga tumanyi lwaki ovudde mu duuka tumanyi lwaki olivudde mu byonna bitugudde byonna nobijjamu ne tumanyi lwaki ovudde mu duuka olabiddaawo nga nawe ekizimba olaba kimazeemu naye nga tebagobye tebakoze eki era tetwagedde ensonga ki ekujje mu ki ekujje mu dduuka lwala so omukola naye ng'olina bwonoonye oba nkiddamu ekintu ekyogwokubiri osobola okukola lubaale ng'ogomanyi okola lubaale nga toli mukola lubaale ng'oli muko olina bwonoonye lwaki lubaale onoowa obutonzi bwetukola lubaale wa byama lubaale onajjuddemu ebyama ebiyitirivu era ebiseera ebisinga ebyama bya lubaale jajjaawo abiwaggwe ng'omuntu omuzzukulu kubanga ebyama bino tebiba byaffe abalala oba abasawo oba abasomesa oba abakulembera ebyama bino bigasa ggwe jajjaawo abakuwa kyama kya kikaakyo kyama kya lubaale we kyama kiki ebyama byebirimu byalinga amanyi oba ye byeyakola naawe amuddidde mu migere obikola obituukirize kati oluusi bw'obikola bw'otabitegeera obikola oyiwa buyiyi era obayonoona bwonoonyi kikuleetera okubeera nga byokola byonoona byokola byoyonoona kyekino kiri ekyokuba nti edduuka olirina ate n'olipangula olitwana oddimalamu n'osigala nga tolina kubanga okukulabula bw'oba teweegendereza Kabaka asobola okuggyako buli kimu ky'olina ne kikuviirako ddala era nebyokola byona nebiggwaawo kubanga tolinaa kumutegeera tonnabakola ateka mu nkola ate lubaale ono mumwegendereze ennyo buli lw'otegeera lubaale Kabaka nakwetera oba okumanya oba okusomereza okumanya n'ogezako omutegeera buli lw'omutegeera emmanja ye ekyuka abadde akubanja mu sipiidi 3 agenda mu sipiidi 9 kubanga omutegedde kati aba yeetaaga bukozi amakulu nti yeetaaga kutereeza yeetaaga kukola ekyo kyakubanja kuba okitegedde yeebuuza waki tokikola nga tokitegedde ekyakubanja na busungu kubanga kati abanja mumanyi abanja omunju omujeemu akufuula omujeemu kyoba kyekyakula bulamu nti asobola okujjako buli kimu ky'olina kyagezaako okulabula nti asobola okujjako by'olina bonna batokoze ensonga ze kyekitundu ky'olabye ngwa oggyewo ebintu byonna n'obijjawo jajjawo yajja okwekobaanira kubanga naye aba abanjibwa bwe abanjibwa nga yawaayo ggwe ng'omusingo n'otakola ajja kujjako ebyakuwa emaali oba essente osobola ofuna ssente nga ssente z'ojjawo azikuwa naye nga zakola lubaale n'otamanya ssente ze bakuwadde zaaki tegeda bulungi nnyo oyinza okuba nga olinawo ku busente kati oyinza okuba nga toli mu mbeera mbi nnyo kati ne ssente ezo nga tomanyi lwaki wazifuna gulowooza nti oli mukozi nnyo olina emikisa mingi nnyo oba ggwe ensi ekwagala nnyo naye oyinza okwesanga nga ssente zaakuweebwa zalina ekigendererwa nannyini ze yazikuwa yazikuwula buwozi yazikuwa ng'alina ekigendererwa byagaba omukolere naye nga tolina kubituukiriza asobola okuzikuggyako n'akuleka nga tolina asobola okuzikuggyako n'osigala nga tolina osigala mu bbanga ate n'ojjukira ndamu n'akubanja kuba ne bakuggyako ssente takusonyiwa eryo ebbanja lyasigala likubanja era ng'ojja kulikola tegeda bulungi oba bwe lina nakulema abanawo balirikola egyo gy'emiggo lubaale ejja kukubiramu kakasa nti obubaka bwo buno omubuzeemu bulungi era obutegedde bulungi bwewaawo bweza nnyo bweza ddala.